muddamu kufuna ye muntu akuleetera ebimera ate nno mukuba ate n'abiyingiza nogaana okubirya kaŋŋendeke waaluyima osanga yakira waŋŋamba wendituuka walibaawo olutalo naawe nzizeewo okwembala eggoga ate ozirise nga yadde bageresa nti okkanga magezi naye bukyanga weewaga leero ntuuse mukulu ekinsasanga weewaga bingi eyo mu kkubo ne mu jjiimu ogenda naye okukola bodi yadde olumu mukoppereza mugezza ebifuba naye ekyalo kyekasitala kyonna kikulu naawe bwotowa omusaaliza kwepikira anti ekiwaga obeera nakyo naye nga kyabbule kale nno weewaganga kibulijjo mu makubo weereetera mirimu ate gy'otajja kukola simmandwa sinjaga naye bw'otoyenkula terina kyeweekwasa kino na kino n'oleetebwa ennyama akussaniya ate etukula mu kifo ky'ogitandikako nobanga azirika bajjajja bakulinnyedde ofuuka azirise noonya bindi by'olimba ekyo kyo nkimanyi ate ne kakutanda ne wabaawo akimanya oluswaluka lulwowenda ekisajja ekikulu simanya kizibu kya Jooni buli omu akirabye ate nnakiraba nkizudde olinga omuzibe Jooni w'oba osobola muwa ku ggezi se nandimuwadde eddagala naye ate ebinusu naffe kitutwaliramu ffe ng'abakazi kukuyita kutwaleko n'akuleka mu kkubo kwotabaane yeppika nti yonna akivuga atambulira ne kuswampu nsaako ebisaka nange kanzinoonya ennyo singa nzifuna yamuguulira tyubu nsaako akaweke taasaba kazi bannange bonna okufuna obuzibu nga buno bakaaba amaziga ye Jooni wakupanga ate yakula eggume omuntu alabye ennaku ffe Jooni atulemye simanya kizibu kya Jooni buli omu akirabye ate nnakiraba nkizudde olinga omuzibe Jooni w'oba osobola muwe ku ggezi se nandimuwadde eddagala naye ate ebinusu naffe kitutwaliramu ffe ng'abakazi kukuyita kutwaleko n'akuleka mu kkubo Jooni wakupanga ate yakola eggume final akamwenyumwenyu kalabise katutabe kaleme naye ng'eggume liba lyaki Jooni wakupanga ate yakola eggume bannange liyana omwana ajjeyo vaasi kubanga kakati abantu abagenda mu jjiimu bannange kubanga mu jjiimu waliwo ebitundu ebyenjawulo omuntu ebyuma byagendako si kino kiwakinga kifuba